aba bazuuka nga bakwatiddwa bonna badde ewaka begatte ne famire zaabwe baddeyo ku mirimu gyabwe Mukama wange taata bazimbe ensi yaffe Mukama wange ssebo tukuwa bonna Mukama wange taata abali malwaliro abali mu ebisa abeetaaga okuzaala obazaaze nga Abaebbulaniya abasibulwako embuto taata nge essaala eno etambula amaanyi go gabatomere basumulwe okuva mu ekyo ekyakwata embuto zaabwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'abo abaga nti noonya luzaalo Mukama obatunulire kabaka wa bakabaka n'amaaso ge ag'ekisa obatunulire Mukama wange taata ogabe enzaalo Mukama ogaba abalongo kabaka wa bakabaka waberewo agamba nti nze abaana nabajja mu kusabira ku Salt FM nabajja mu kusabira ku Salt Television abaana nabajja mu kusabira ku Salt Media App nga ndi mitala w'amayanja taata ndabye banja abampereza ebifaananyi nangamba musumba ndi eno mu America ndi eno Obungereza ndabye banji Mukama Mary Sweden wamu abaana nga basawo bagambye tibasobola n'akamu n'akatonera talizaala naye kaakati azzaako nga bwazaako taata nkusaba n'olwaleero abali emitala w'amayanja n'abali wano Mukama wange taata nga beetaaga nzaalo taata ogule embuto nze mmanyi nti olina ebisumuluzo bya buli kintu ogulewo embuto kabaka wa bakabaka bayibuli ekwogerako Mukama nti n'ogula olubuto olwa Lakeeri era bwaluggula n'alyoka azaala Yusufu Mukama wange taata nkwebaza Mukama wange ssebo kubanga ogulawo embuto ate si mbuto zokka ogulawo n'enzigi z'obugabirizi abasajja abatalina mirimu bonna abawala abatalina mirimu abavubuka abatalina mirimu Katonda w'amaanyi w'ekisa ffe tubuuka ebigambo ensi byegamba nti emirimu ginaavaawa mu mbeera efaanana bweti emirimu ginaavaawa mu mbeera efaanagana bweti abalala nga bafiirwa emirimu ate gwe mbogenda kunoonya mulimu kabaka wa bakabaka ffe tetugendera ku bigambo ffe tugendera ku kigambo kyo gwakube kuba watali kkubo era otugamba Mukama wange taata nti ebirowoozo byo si bye birowoozo byaffe n'amagezi gaffe si ge magezi go n'amakubo go si ge makubo gaffe Katonda omulungi olw'ekisa ekingi kyenva nkwegerya Mukama wange taata ekigambo kyo kyogerwa Mukama mu kitabo kya Isaaya essula ya 55 olunyiriro lwe 11 nti ekigambo kyo tekirira gy'oli nga kyereere naye kirikola ekyo kye wakitumira kabaka wa bakabaka sinze Mukama wange taata sinze naye erinnya lyo lye ligulumizibwa abawulirira ku 17 Salt FM mu Kampala n'emiryango n'ebizinga taata obasisinkane Mukama ekigambo kyo kikola omulimu gye bali abawulirira ku 98.2 Salt FM ebusoga Mukama wange taata ne ku bizinga byeyo byonna gyetuuka obakole Mukama wange taata ekigambo kyo kireme kuddanga kyereere kabaka wa bakabaka naye kireeta obujulizi Mukama abawulirira ku 12/6 Salt FM Mbale okugendera ddala erudde eyo yonna paka mu Kenya Mukama n'ebitundu bya North bingi ebigifuna tulangirira Mukama nti ekigambo kyo kireme okuddanga kyereere naye kikomewo nga kireesa obujulizi abantu bono bawo obujulizi gye bali yonna Mukama wange taata abawulira ku 9/5 mubende n'eyo yonna Mukama paka mu malungu kwegayidde kabaka wa bakabaka ekigambo kyo kibakolere kireme okuddanga kyereere naye kikola obujulizi obunene kikola obujulizi obutalabwanga abali Mukama wange taata ku 9/3 Fort Portal abali Hoima abali Masindi okugendera ddala paka Kasense 9/3 Salt FM ye Fort Portal wonna weetuuka taata obakolere kabaka wa bakabaka bagituninga emisana n'ekiro Mukama wange taata ekigambo kyo kiyingira mu nnyumba zaabwe kiyingira mu mitima gyabwe okole ku by'omunda mu mibiri gyabwe okole ne ku by'obulamu Mukama wange taata ekigambo kyo kireme kuddanga kyereere kabaka wa bakabaka ababeera ku 95/0 Salt FM ey'embalala Mukama wange taata okugendera ddala paka ku boda enjuyi zeeyo zonna eddoboozi we lituuka taata teekawo obujulizi kabaka wa bakabaka teekawo obujulizi Katonda w'ekisa weegulumize Mukama wange taata ekigambo kyo kireme kudda gy'oli nga kyereere Mukama naye kikole ekyo ky'okitumidde kikola obujulizi Mukama wange taata weegulumize Katonda w'ekisa Mukama wange taata mbaleeta abali ku Salt Television Mukama abali ku Salt TV nga bali ku Salt TV ku free to air obakolere Mukama wange taata eddiiro lyabwe Mukama obulamu bwabwe abatereddeko mu supermarket ez'enjawulo abatereddeko mu malwaliro abatereddeko mu makomera
abatereddeko mu maduuka abatereddeko mu makanika abali mu studios ez'ebifaananyi nakyo wonna nga bataddeko Soroti TV mukama abamu bajagala nti erikirya bulungi eriko programs ennungi naye taata eno si program wabula gano maanyigo kabaka w'abakabaka buli wabateze TV nga Soroti TV nga bali ku free to air oba nga bali ku Go TV ku bugazi bw'eggwanga lino n'emawanga agatwetoolodde nga bali ku Azam TV nga bateze Soroti TV ku bugazi bw'eggwanga lino n'amawanga gonna agatwetoolodde obakolere kabaka w'abakabaka obaviireyo mukamange taata obawa obujulizi buli omu nga bwabwetaaga abamu bakutte ku mbuto abalala bakutte ku mitwe gibadde gye baluma abalala bakutte ku migongo ekigambo nga kitambula buli muntu omuwa obujulizi nga bwabwetaaga Katonda wa Ibrahim ne Isaaka ne Yakobo aba bali ku Zuku platform mukama nga bali ku Soroti TV mukama mu Uganda yonna ne ku bugazi bwa region eno yonna mukamange taata bakolere n'abatawulira Luganda amaanyi go mukamange taata gabatomere kabaka w'abakabaka waberewo obujulizi mukama abali ku Zuku TV nga bateze Soroti TV abali ku Azam platform nga bateze Soroti TV abali n'ebisowani ebyo mukama obakolere Katonda w'amaanyi obakolere Katonda w'ekisa obakolere Katonda akola obujulizi mukama abali ku Go TV mu Uganda ne mu region yonna mukama obakolere kabaka w'abakabaka abali ku DSTV sebo obakolere mukama obakolere abali ku DSTV mukama channel 373 obakolere kabaka w'abakabaka abamu babeera mu bikomera abalala ne babegomba ng'agamba singa mbadde omwo naye ng'alinamu ebimunyiga ng'alinamu ebimusumbuwa nkwegayiridde mukamange taata abagitegera mu maofiisi abagitegera mu maka gaabwe abagitegera buli wantu wonna nga bali ku DSTV abali mu hotels ez'enjawulo obakolere kabaka w'abakabaka obakolere mukamange taata ekigambo kyo wagamba mu Isaya 5:5 nti tekiridda gy'oli nga kyerere naye kirikola ekyo mukama kye wakitumira kyennyini kye kiba kikola wabeerewo obujulizi taata wabeerewo obujulizi kabaka wabeerewo obujulizi omunene wabeerewo obujulizi mukamange taata buli ekibadde kyegulumiza na buli ripooti etakuwesa kitiibwa ekyusibwe na buli ripooti etakuwesa kitiibwa eveewo mu linnya lya mukama Yesu tugoba ripooti embi zonna tugoba ebiwandiiko ebibi tugoba amawulire amabi buli wantu wonna Soroti FM weetuuka Soroti TV weetuuka kabaka w'abakabaka abali emitala w'amayanja abali mawanga agatwetoolodde nga balabira ku ssimu zaabwe abali mu Uganda nga balabira ku ssimu zaabwe mukamange taata obakolere mukama abali ku Facebook ya Soroti taata obakolere kabaka w'abakabaka abali ku YouTube ya Soroti mu nsi yonna obakolere mukamange taata abali ku Soroti Media app emitala w'amayanja obakolere kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi mu bulamu bwabwe buli omu alina kyayayanira abamu bategesedde empapula zaabwe ne baziteeka mu maaso go essaawa zino mukamange taata balinda kulaba ng'ozikwatako golola omukono gwo kabaka w'abakabaka ozikwateko mukamange taata kwata ku bintu byabwe mukama kwata ku ebyo ebyokukkiriza kwabwe kwata ku ebyo ebiraga okukkiriza kwabwe kwata ku ebyo kabaka w'abakabaka abakulinamu essuubi lyonna bye batadde mu maaso go ebitabo byabwe ebyokolesebwa pulaani z'amayumba mukama Katonda w'amaanyi w'ekisa vision book zaabwe taata pulaani zaabwe kabaka w'abakabaka business proposal mukama empapula ze baagala zigende ziboogereko mukamange taata zonna zendoosinge taata abakutte fotokopi z'ebyapa mukamange taata nga baagala kutunda kabaka w'abakabaka nsaba olwaliro mukama wabeerewo gw'okutulako ekyobutatunda ku ezo ddiiru zagoba mu linnya lya mukama Yesu ekyobutatunda mu dduuka ekyobutatunda mu bizinensi ekyobutatunda ekyobutakola ekyobutayingiza tukikutula mu linnya lya Yesu ekyobutakola ekyobutayingiza kikutuke mu linnya lya mukama Yesu abali e Bulaaya abali mu USA abali e Canada abali mu mawanga ga Bwarabu abali mu Asia abali e South Africa abali mu Africa yonna abali mu Uganda abali border to border abali mu business ez'enjawulo wabeerewo obujulizi mukama wabeerewo obujulizi kabaka w'abakabaka wabeerewo obujulizi mukamange taata abali mu office mukama nga baagala obujulizi kabaka w'abakabaka bakolera obujulizi mukamange taata bakolera obujulizi Katonda omwesigwa bakolera obujulizi mukama abali mu
butale bakolera obujulizi abali wa kiseka abali mu spare abali mu hardware abali ba makanika mukama wange taata bakolera obujulizi omuntu abadde atunanga abuuza naye kyenaalya kinaavaawa naye kyenasasuza ebbanja kinaavaawa naye kinantaasa kinaavaawa bayibuli eyogera mu Zabbuli 121 mukama wange taata Dawudi ng'agamba naye mussa amaaso gange eri ensozi okubeerwa kwange kuvaawa okubeerwa kwange kuva eri mukama eyatonda eggulu n'ensi kabaka w'abakabaka wabeerewo abasajja b'oviirayo mukama obabonekereze obaviireyo mukama wange taata obalabikire mukama wange taata balabenga ebintu ebadde ng'ebizibu taata bibadde bitono mu maaso go bizibu mukama gye tuli naye mu maaso go bitono kabaka w'abakabaka nyimusa n'abo bonna mukama abagenda mu banka ez'enjawulo abagenda mu Absa banka abo mukama wange taata nga batuwa ku ssente okulabika nga tuddukanya ebigambo bino eby'emirimu gyo mukama wange taata n'abo bonna abagenda mu Centenary banka ku bugazi bw'ensi eno taata bwerekereza ne basalawo babeere beesigwa ne basalawo baweeyo ebimu byabwe eby'ekkumi ne basalawo baweeyo ebiweebwayo byabwe kabaka w'abakabaka nkwegayirira mukama wange taata obawe omukisa nga bakyalina mu bulowoozo n'abo batuukiriza mukama obawe omukisa kabaka w'abakabaka n'abo abakola obweyamu ng'agamba nja kudduka wiiki tegenda kugwako nga sigenze ku account House of Prime Ministers International mu Absa banka nga sigenze ku account House of Prime Ministers International eya dola mu Absa banka oba eya Uganda shillings mu Absa banka oba eya Uganda shillings mu Centenary bank eya House of Prime Ministers International eya Pentagon mukama kabaka w'abakabaka obawe omukisa mukama abali mu bweyamu obawe omukisa taata abamaze okuwaayo ate obwongere ezaabwe zibeere nnyingi entono bazikuwe kabaka w'abakabaka obawe omukisa mukama abagamba wiiki weggwerako nja kuba nkimaliriza abagamba nteeko kikola nga sinaba kutuusa ku nnaku lwa Sande mukama wange taata tugenda okujja ku nnaku lwa Sande nga masanyu meerere mukama wange taata ng'obuwanguzi bungi kabaka w'abakabaka leeta obuwanguzi eri abo bonna mukama abaagala omulimu ogwo mukama leeta obuwanguzi eri abo bonna mukama abeerekereza kabaka w'abakabaka leeta obuwanguzi eri abo bonna mukama abatusabira essaala okuyitawo abatusabira essaala okuwangula abatusabira essaala okulaba obulungi bwo kabaka w'abakabaka abatusabira essaala okubeera abalamu buli lunaku ne tusobola okuyimirira bawe omukisa mukama wange taata bawe omukisa kabaka w'abakabaka sitaani abalowooza tetuukomewo okuyimirira agenda okulaba nga tukomyewo sitaani abalowooza nti ayina emikutu gyajjeeko ndowooza enjiri teetambule agenda okulaba nga abantu baguze dde ebirala ate emikutu nga bagiriko nga baguze Azaamu nga bali ku Solti nga baguze Zuuku nga bali ku Solti nga baguze Go TV nga bali ku Solti nga baguze DSTV nga bali ku Solti kabaka w'abakabaka gwatazibirwa kubo mukama wange taata akube kubo ne wakati mu nnyanja mu linnya lya mukama waffe Yesu nsabira n'abo bonna abaga nti byennyina sikyalaba Solti TV njagala mukama mpe ku ssente ngende ngulire ddala DSTV njagala mukama mpe ku ssente ngende ngule Azaamu njagala mukama mpe ku ssente ngende ngule Zuuku njagala mukama mpe ku ssente ngende ngule Go TV mukama wange taata obagabirire kabaka w'abakabaka Sunday service egenda okutuuka nga bamaze dde okweyiwamu ekipya Sunday service mukama egenda okutuuka nga bamaze dde okweyiwamu ekipya ng'ennyumba erimu ekipya quality ng'ekifaananyi kipya buli kintu kyonna nga kipya mu linnya lya mukama waffe Yesu swaza sitaani mukama swaza sitaani kabaka w'abakabaka swaza sitaani mukama wange taata ensimbi z'abantu ziteebwe basobole okwetuusaako Solti ensimbi z'abantu ziteebwe basobole okwetuusaako Solti mu linnya lya mukama waffe Yesu era nangira essaawa ez'ebyamagero essaawa 24 mu linnya lya mukama waffe Yesu ng'abantu baatuuninze dda Solti nga yazeeyo dda mayumba n'okusinga bwebadde ng'eri kiriya mu linnya lya mukama waffe Yesu nga basibyeyo dda ebisowaani ebirala nga bataddeyo dda mukama antena z'endala nga bakoze dda mukama ekisoboka okuzza eddoboozi lyo mu nnyumba zaabwe okuzza ekifaananyi ky'enjiriyo mu nnyumba zaabwe mu linnya lya mukama waffe Yesu mbatadde mu maaso ga Katonda Katonda akube kuba watali kubo Katonda agabirira newankubadde ng'obadde ogamba sirina mu linnya lya mukama waffe Yesu nangira obugagga n'ekitiibwa ebiri mu linnya lya mukama waffe Yesu bikuviireyo Katonda akugabirire mu linnya lya mukama waffe Yesu obeere wa mulembe ate obeere wa mulembe ddala
Katonda akutwale ku ddaala buli lwe tufuna ekitusomooza tetusigala nga bwe tubadde tugenda kuleveddako kulangira okugenda kuleveddako kiri ky'obadde osobola nga kiganye Katonda akuwa ate ye ekyakusobolera ngambye kiri ky'obadde osobola nga kiganye ng'obadde wafuna ng'oga nti akamberere kano kensobola nsaba Katonda mu kusoomoozebwa kuno oveemu okulinnya eddaala nsaba Katonda wakati mu kusoomoozebwa kuno akulinnyise bulinnyisa ddaala kyewalowooza nti tokisobola naye ng'obadde okyegomba ng'ogamba kirungi n'akola nti ofuna Azam platform empe ku Soroti TV n'akola nti ofuna Zuku platform empe ku Soroti TV n'akola nti ofuna Go TV empe ku Soroti TV n'akola nti ofuna DSTV yennyini empe ku Soroti TV nkulangirirako obugabirizi wakati mu kusoomoozebwa wakati mu sitaani okusekerera wakati mu sitaani okuduulira wakati mu sitaani okujerega nti kaakati owedde tokyaddamu kulaba Soroti TV nsaba Katonda mu linnya lya Yesu akuviireyo oyingire eddaala eppya oyingire eddaala eddala ogende kuleveddako mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkirangiridde buli agamba nti nkitwala kitwale in the mighty name of Jesus the Son of the living God erinnya lya Mukama waffe lyebazibwe yimusa emikono gyo tusabe essala ya Mukama waffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bw'obujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otuwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe betusonyiwa tukola obubi tolutwala mu kukemebwa naye tulukole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe amiina amiina mbaaniriza mikwano gyaffe abalungi abali ku Salt FM zonna ku bugazi bw'ensi eno abali ku Salt Television okuva ku Free to Air paka ku DSTV mu linnya lya Mukama waffe Yesu abali ku YouTube ya Salt abali ku Facebook ya Salt mwenna namwe abali ku Salt Media app emitala w'amayanja mbalangiryako omukisa nsaba wiiki eno gimaleko Katonda ng'ayina kyakukyusiriza ng'ayina levo gyakutaddeko wakati mu kusoomoozebwa era mpulira okwongerayo eddakiika nga 3 nga za ssaala ya kyamagero mu nnyumba yo setaani alekerawo okuduulira setaani alekerawo okujerega setaani alekerawo okumookinga setaani alekerawo okugamba mbu ekyo ky'osobola ndagira limitations zonna ezibadde mu bulamu bwammwe zibate ndagira limitations zonna ezibadde mu bulamu bwammwe zikutuke ndagira limitations zonna ezibadde mu mirimo gyammwe zikutuke Katonda nga bali omulamero w'ebyewuunyo ekigera kye yateekawo ekipimo kye yateekawo omuguwa gwe yateekawo ekyuma kye yateekawo ng'agamba togenda kusukka wano gwe tosobola kuyingiza dikoda etegerekeka togenda kusukka wano gwe togenda kuddamu kulaba Salt TV ekyo tukikutula kikutuke in the mighty name of Jesus. Katonda nga bali omulamu nsabira abantu nga towezanga milioni ya sente omwoyo ogwo omubi ogukugaana okuseetuka nga sente owulira mpulire gukutuke ndagira omwoyo ogwo omubi nga towezanga ku milioni ya sente oba wali ogiwezezanga n'abatowezanga 2 eyali aziwezezanga towezanga 3 eyali aziwezezanga towezanga 5 nga towezanga milioni 10 tokwatanga ku milioni 10 tokwatanga ku milioni 2 tokwatanga ku milioni 5 yimusa okukkiriza mwannyinaze tokwatanga ku bilioni tokwatanga kawumbi tokwatanga ku buwumbi 10 tokwatanga ku kakadde ka dola tokwatanga ku bukadde ba dola 10 tokwatanga ku bukadde ba dola 10 Katonda omulamu n'ekyangu okikutula ndagira ekyakusiba mu busente kikutuke ndagira ekyakusiba mu busente kikutuke ndagira ekyakusiba mu busente kikutuke ndagira ekyakusala ku klasi n'ozeegomba bwegombi naye nga tosobola zituukako kikutuke ndagira ekyakusiba mu klasi emu nekikugamba eri girengere bulengezi naye tojja gituukamu kikutuke nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda okuberevetinga Katonda okubalinyisa Katonda okubakyusiza eddaala tugenda okutuuka mu Sunday service nga waliwo omukazi amaze ofuna brand new ekyuma kipya mu nnyumba nga Soroti TV ogirabanga bw'otogirabangako nga weewuunya bwewuunya Katonda akusobozese okugula Azam Katonda akusobozese okugula Zuku
Katonda akusobozese okugula Go TV. Katonda akusobozese abange zino sente zo zigenda kujja nga ziriko n'ekizirese Setani okusekerera mutokya ddamu kulaba Salt TV. Ekyo tukisazaamu n'omusaayi gwa Yesu. Tulangirira Katonda w'ebyewunyero w'ebyamagero. Mu linnya lya Yesu akujje mu bannamba lujega. Akujje mu bantu abajeregebwa abanyomebwa. Akujje mu kukujerega nga agamba ekyo ky'osobola. Ndagira mu linnya lya Yesu ky'osobola ekyo kiddere ddala ebbali kivene mu bulamu bwo. Katonda aleeta obusobozi bwe akuwanike ku ekyo ky'asobola. Olabe ng'olina DSTV mu njuyo. Ng'olaba Salt TV mu kifaananyi kye bayita high definition HD mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkirangiridde ng'omusajja wa Katonda obujulizi bubeere bungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'abaali batunda kabada nga tokyalina, abaali batunda wardrobe nga tokyalina, abaali batunda TV Mukama akuddizeewo, abaali batayina entebe nga bazitunda Mukama akuddizeewo, n'abatabigulangako nangira omukono gwa Katonda akuteera ebintu mu nnyumba nga bw'omala okupatikana obaako wootuula n'olilaksinga n'olaba Salt TV n'owuwa emikono bw'oti n'oga nti Mukama webale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebyobulumi mbiragira bifulume. Ngambye nti ebyobulumi n'okwegayirira mbiragira bigende. Ebyobulumi n'okwegayirira mbiragira bifulume. Katonda nga bali omulamu. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Amina. Mukama akolere akuvireyo akuwa obujulizi obwewuunyisa. Tugenze mu kitabo kya Luka. Mako. Tugenze mu Mako. Abeera neiba wa Luka. Tugenze mu Mako essula 5. Mako essula 5. Mwebala okufisanga wakadde ne mukateeka mu maaso ga Mukama. Enebeera investment tebakulimba obudde Katonda abubala. Mako 5 ntandise n'olunyiro lusooka ne batuuka emitala w'ennyanja mu nsi y'Abagerasene. Eyo njiri ngambye nti eyo njiri ne bw'oba olowooza nti wooli weetaagisawo okusomoka era nga walabika wazibu nnyo wala era nga obuuza nti Yesu anantuukako nange neewala gye ndi ebuziizi eno Yesu anantuukako, abooluganda ogenda kutuukibwako mu linnya lya Yesu. Ogenda kutuukibwako. Yesu mu nsi teyajja kusuubula. Talina bimukwata n'agaana okugenda eri abo abanyigirizibwa. Mishoni ye yagyogera bulungi. Yagamba yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. So ekkubo Setaani ne bwagezaako okuliziba Yesu asobola. Olala yatambulira ku mazzi ng'abatume bagenze dde ennyanja egenda kubalya. Setaani n'aga nti otyo eryato libaddewo limu kaakati mbamaze osigadde ku lukalu. Eyatonda ennyanja yaani? Ye kitaawe wa Mukama waffe Yesu. Yesu n'ajjira ku mazzi ng'ayanguwa okwanguwa okw'ekika ekyo waggulu. Baali bali wakati mu nnyanja ne bw'okuba emiranga egyenkanawa tiwabaayo awulira. Eddoboozi likomawo oli wennyini naye baali bakyakuba emiranga ng'ayabudde ng'atambulira ku koolaasi. Ne basooka bava ne ku muyaga ogubakubye ne bagamba kiki kino? Wamma guno mukasa guno muzimu gwa nnyanja. This is a ghost. Kyenava mbagamba nti ekigambo Holy Ghost kiva mu Setaani mwennyini, kiva magombe. A ghost is a result of a dead thing. A ghost has nothing to do with godless setups. And when they called Jesus that he was a ghost, he denied being a ghost. And he told them, a ghost does not have skin, does not have bones. He proved himself to be Jesus, not a ghost. So, beware of the perversion that is simulating Christ, the Holy Spirit, with the ghosts. Chovola babogera ekigambo Holy Ghost, ate tebogera ghost nga kiyimiridde kyokka. Tebagamba nti the ghost is moving. Bagamba the spirit is moving. Bwe batuuka ate ku mwoyo omutukuvu ne bavoola ne batandika Holy Ghost. Holy Ghost is moving. Holy Ghost. So, there is nothing like a ghost
in what we worship. So when the disciples thought that now that was a ghost walking on the waters, then Jesus said, I am not a ghost. Petero namugamba nti obanga toli muzimu, nga toli muzimu gwa kunyanja ngamba nti jangu. Yesu namugamba jangu. N'atambula ne ak'obuntu ne kadda n'ategeera nti atambulidde ku mazzi naye nga steps azikubye. Abooluganda, embeera gye tulimu totunula ludda na ludda, sigala ng'otunulidde Yesu. I can assure you from the month of March ebintu ebyasajjuka ne bagamba nti coronavirus twegalire tukole tutya. Some of us and many are walking on water. Embeera gye tuyitamu nakati etanaba kugwako, tutambulira ku mazzi naye tetuli mizimu. Tutambulira ku mazzi mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, okusoomozebwa kuli left right and everywhere, naye tetumiriddwa, naye tetumaliddwawo. Abalala nga badroninga, tusigale tukyatambulira ku mazzi. Wali agamba nti kituufu musumba, ntambulidde ku mazzi, embeera eno yonna ntambulidde ku mazzi. Amiina. Amaaso go gakuumire ku Yesu. Petero yafuna obuzibu bwe yatandika okumagamaga, n'alaba ng'ali ku mazzi atambula, era teyagwayo omulundi gumu ng'omuntu bw'agwa mu mazzi. Bayibuli egamba, and he began to sink. N'atandika okubbira. Yesu n'amukwata ku mukono n'amusitula. Si beeto bwe bagwa mu mazzi, newankubadde ng'obadde otandise okubbira, newankubadde even though you had started to sink, in the mighty name of Jesus, may the divine power begin to lift you up so that you walk again on water. You are not going to die. You would have died in the month of March. You would have died in the April. You would have died in May. You would have died in June. You would have died in July. It's too late for the devil to take you now. Abange, Setani bwamuyitako do. Setani bwamuyitako dange daweriba. Ngambira kulira nyebobo ina goli naye. Nti Setani bwamuyitako dange daweriba. Wano wentuusa abadde Katonda. Wano wentuusa entambulidde ku mazzi. Wano wentuusa entambulidde ku nnyanja. Wano wentuuse bangi abaguddeyo n'enkyayimiridde. Si lw'amaanyi, si lwa buyinza, ogenda kuyimirira mu linnya lya Yesu. Nzize okwogera ng'omusajja wa Katonda gy'oli, lyerina eddoboozi Sitaani lyawulira ng'akyawa. Kyova olaba nti abamu ogenda okulaba nga TV yo tekyakulaga sooti, kubanga Setaani alowooza nti bw'onooba tokyabiraba. It is not our battle, my brother, my sister. It is the battle between God and the gods. Abasinza amasitaani tebasobola gumiikiriza ddoboozi lino, naye kiri gy'oli okuwaguza n'oyiiya. Abasajja baasala amagezi mu Makka essula 2 bwe baleeta omulwadde nga bamwetisse bana, ne babalemesa, ne babasalako nga bona ba TV yo ng'esaliddwako, ne babasalako, naye ne bagamba tituyinza kudda mabega. Wano we wali Yesu tetujja kudda mabega. Ne basala amagezi, Bayibuli egamba mu Makka essula 2, ne bakuba ekituli waggulu mu bbaati, ne bakuba ekituli waggulu mu nnyumba, waliyo bbaati, waliyo ssubi, waliyo mategula simanyi, naye bakuba ekituli. Era Yesu yagenda okulaba nga waliwo go bassa nga bamuyisiza waggulu, tayise mulyango. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, oteekwa buteekwa okubotola, oteekwa buteekwa okuwona, oteekwa buteekwa okuwangula. Obono yitawa, but Jesus came for you. Be available for him. Try your level best. Zakayo ye yali nyomuti, yali mumpi, n'agamba no, nteekwa okulinya omuti gwali simuufi, nedda, omuti gwaliko amagwa. Manange omusajja yalinya omuti ng'amagwa tagawulira, ng'agamba nteekwa okutoola Yesu, nteekwa okulaba Yesu. Njagalayo omukazi oba omusajja agamba nti nteekwa buteekwa okulaba Yesu. Ansalako TV yange abamala biseera, ankola bw'ati ne bw'ati abamala biseera. I must improvise. Nteekwa okusala amagezi, nteekwa okufuna alternative, nteekwa okuyiiya, kubanga embeera njikooye. Naye abooluganda, tutambulidde ku mazzi. We have walked on water since the month of March. Many of us and our children, we have walked on water. Bw'obalamu abaana be baakuddiza, and we are still walking on water. Ennyanja tetunabagimalayo,
kubanga masawo ne babamala ne bagamba nti kati amasomero bagagudde fees ono zijawa. We are still walking on water. A believer walks on water. Omuntu omukiriza abooluganda atambulira ku mazzi amaaso agabuusa byonna n'atunulira Katonda n'ava ku lukalu n'ayingira amazzi nga tategedde na kutegeera nga yawulira ng'akyali ku kolansi balengera bulengezi abaali bagamba nti owedde ng'omazeeko mu linnya lya Yesu ogenda kumalako Katonda nga bali omulamu ngambye ogenda kumalako Katonda nga bali omulamu obanga gwe totambudde Yesu agenda kufunza olugendo. Yesu yafunza olugendo. Omusajja yali eri emitala w'ennyanja mu nsi ey'Abagerasene. Marko 5 olunya olusooka ne batuuka emitala w'ennyanja mu nsi ey'Abagerasene. Bwe baava mu lyato amangu ago omuntu eriko dayimooni eyava mu ntaana n'amusisinkana. Eyasulanga mu ntaana nga tewakyali muntu ayinza kumusiba newankubadde mu lujegere. Abantu bonna nga bakulemeddwa Katonda taba nga akulemereddwa. Abantu bwe balemwa tebakiikirira Katonda. Nze bwe mba nkulemeddwa sikiikirira Katonda. Taatawo bw'aba akulemereddwa aba takiikidde Katonda. Obunafu bw'abaana b'abantu tobusibanga ku Katonda. Abasawo nga balemereddwa Katonda asobola. Balooya bo nga bagambye nti guno omusango tugusuddewo Katonda asobola. Nga abazadde balemereddwa Katonda asigala asobola. Boosiwo bw'abaga nti gwe nkulemeddwa abantu balemwa kubanga si be batutonda naye Katonda talemwa. Abagande waffe Masaka bagamba nti enjovu teremerwa masanga gaayo. Katonda tagenda kulemwa. Nawe nkulabanga amasanga g'enjovu. Nawe nkulabanga amasanga ga Katonda. Katonda talemererwa. Talemwa. Okyasoboka muganda wange. Okyasoboka teweekatankira ntabaza bakadde. Okyasoboka teweebuliza mu njaye. Togenda mu njaga. Tofuna bintu bitabula mutwe. Okyasoboka. Okyasoboka. Lekerawo confessinga nga kubanga abalala bakulemwa. Nogena go confessinga nti walema era kati ensi wagita ate ng'okyagiriko. Ensi togita nkwegayiridde. Batutonda tuli ensi. However much naye resistinga naye ekiragiro kya Mukama kiri supreme. Ekiragiro kya Katonda kiri waggulu. Batutonda tuli ensi mugende muzaale mwale muli ensi. That's it. Oba tolina kye wafunye naye nga tonafa ye gwandeekanya. Nze simala gwogera. Kubanga mmanyiyo gye nava. Abamu kumu abakaaba ebyammwe birungi. Ebyammwe birungi bwengerageranya n'ebyange gye nava. Nabagamba nga mbabulira enjiri nti nze nali kikopo ekitaliiko mukonda ate nga kyokya. Nali kikopo nze mirembe mwe nakulira mwalimu ekikopo nga kiba kya kyuma. Naye ekikopo ekyo nga bwe kiba kyateekeddwamu ebyokya n'omukonda guba gwokya. Nali kikopo kya kyuma ekitaliiko mukonda ate ekyokya. Naye Mukama obanga yankolako agenda kukolako. Agenda kukolako. Katonda agenda kukolako. Agenda kukolako. Ono musajja yasulanga mu ntaana. Marko sura 5. Yasulanga mu ntaana nyiri wa kusatu. Nga tuwakyali muntu ayinza kumusiba. Newankubadde mu lujegere. Kubanga emirundi mingi yateekebwanga mu masamba ne mu njegere. Enjegere n'azikutula. N'amasamba n'agamenyaamenya. Ne wataba muntu w'amaanyi okumusobola. Naye bulijjo wetwasiisidde olunaku lwajjo. Naye bulijjo eyo njiri. Naye bulijjo waliwo ebintu nga bya bulijjo. Nzize kulangira nti ebya bulijjo bigenda kuvaawo. Katonda atuzeewo ekitiibwa kye. Naye bulijjo osobola okubanga twalaba wano ku Soloti TV nga bulijjo famire ng'erya biwata. Ngambye eki twalaba famire ku Soloti TV semusibiri ate nga sigama tebasoma. Ng'omukazi musomesa qualified teacher ng'alya biwata byagabira abaana
bulijjo Katonda alaba abooluganda era teweevanga munoga nti abantu nga babalemwa nange kanzikirize ensale ndalinge Setaani andiise byayagala ndye anyambaze byayagala nyambale ansuze waayagala nsule koowolanga Mukama okutuuka lwali kuwulira koowolanga Mukama ate ensonyi muziteekenga wali kubanga nkuba akafaananyi famire zino ezaalyanga ebiwata singa baagaana okgenda singa baagaana okgenda mu kamera ya Soroti TV bandiyambiddwa batya singa baagaana okugeyambiddwa batya ne bwe bayingira kamera ya Soroti TV ne gavumenti neevaayo n'abantu ba bulijjo ne bavaayo sireerabira omusumba yava Luweero eyo yawalirizibwa ogenda okusogola ku lumonde we n'aleeta ensawo nnamba ya lumonde yajja avuga pikipiki n'agireeta ku Soroti ne tumulagirira nti abali bali eri bannamawulire ba Soroti ne bamutwalayo naye okuva ku olwo njagala kutegeeza ekyali ekya bulijjo kyakomaawo kyenva nkusaba bw'obanga olina by'oyitamu leka kulemera mu buliri leka kwekweka mu nnyumba leka kunoonya kazigo akali ewala wekweka abali bakumanyi tofaayo vaayo bamanye vaayo baseke naye tomanya Katonda ayinza okubanga mwabo temuli mwana akuyamba naye ate anaakuyamba ayina kukusanga ng'oli walabika anaakuyamba ayina kukusanga ng'oli walabika eddakiika zinzirukako naye njagala okwogera ebigambo bino olunaku mwannyinaze muganda wange ali eyo omuvubuka omuto naawe omuwala omuto olunaku lw'onoowangula omuzimu gwe bayita banaagamba batya ojja kuba wangudde bw'oyagala kiwandiike the day overcome public opinion it will be your day of victory. You can quote me. The day that you will overcome public opinion, what will people say? That will be the beginning of your success. That will be the beginning of your victory. Ekintu kyonna Sitaani kyakukola bayagala weekweka ofiireeyo. Ono newankubadde nga yasulanga mu ntaana naye Bayibuli egamba nti yavangayo n'akuba emiranga. Tuddeyo wali ku lunyiriri. Mark essula 5 nyirwa 5. Mark chapter 5 verse 5. Naye bulijjo koma kitegerekeke nti that was a routine. Ekiro n'emisana Setaani nga takuweeza. Ekiro n'emisana yakaabiranga mu ntaana ne ku nsozi. Bas, he was heard. Yawulirwanga. Singa abagenda okwetuga wakiri obaluka n'okuba omulanga abatakumanyi bootazaali bana bo bootaasoma nabo wandirabye nga bazze okubuuza ekibaddewo ate ogubadde era wandigenza okuvaawo ng'ekibadde ekigenda okukwessa kintu kitono nnyo nga n'omuntu akyeyimbamu n'akikuyamba. Sometimes tuba twetaaga bwetaazi magezi matono. Nyina mukwano gwange omu nakati kwali ku njiri taviirako ddala ate Mukama amukoze bulungi yakazuula enjiri eno yakamala emyaka 3 gyokka nga mpuliriza kati alina okundaba ku TV alina okumpulira ku radio naye yalina omukyala nga amwagala nnyo naye omukyala nga oba yali yamuloga era ndowooza yali muloge kuba tiyali mulokole. Omukyala nga agendewo omwami omulala n'akuba n'essimu n'omwami oli n'ayogera n'amugamba mwesonyiwe kati ali eno. Mwesonyiwe kati ali eno. Kati n'omwana gwe balina wakati awo nga tamanyi oba waani. Naye nga onaakaaba nga yeetonda ne yeetondera omukyala eyabadde eri n'amugamba kale okomewo nno n'akomawo. Lumu n'agendera ddala we twava okumanyagana. Ne bamulagirira n'ajja n'ambuulira ekizibu ky'ayitamu ng'agenda kwettira ddala. Ne mugamba oyo omukyala wa Setaani yamukusindikira.
Setani yennyini yakutega omukyalo oyo. In other words, si kiwulirangako omuntu ne babanga yasiriwala atya okukuba essimu ng'ali n'omuvubuka gw'alina okubeera naye n'amalayo weekend yonna n'akomawo nga gw'okyayagala ku Monday. Ne mubuulira n'ate ne mubuulirira ne musabira yakita. Naye yali agenda kwetta oba omukyalo okudda asalewo amutte naye yette. Tewaliyo kizibu ku nsi Katonda kyatayinaako solution. Wangi tewaliyo kizibu ku nsi ng'abantu kibalema naye nga naye Katonda kimulema. Tekiriyo. Yaterera, by the way, yaterera nnyo. Ebintu bye tuyitamu ng'ekigambo bwe kiri nti bye tuyitamu tetuteekeddwa kubisikatiramu kubifiiramu. Bye tuyitamu era gwali eyo statement gy'okozesa nnungi. Statement yegamba nti musumba nyina byempitamu biyitamu nga bw'oyita mu zooni. Nali nvuzeeko emmotoka mu nkuba ey'amaanyi nga y'amaanyi ddala nno ne ŋŋamba naye wano bwe nnaapaakinga amazzi gayinza okwera ne weekanga nga tuli mu mataba emmotoka egenda. So ne mpaguza ne ngenda nga nvuga nenga ne gyendaga kizibu okulaba nga wayipa yalemereddwa dda ate nga nzikubira ku speed esembayo. Naye ekyewuunyisa tugenda okumalako ebitundu ebyo okweyongera mu maaso ne butandika okuba nga obuwandagirira ne tutuuka ewalala nga bakusekerera n'okusekerera okulaba emmotoka etobye nga gye tubadde webadde ey'amaanyi okutuuka mu kyalo ekirala nga tewali wadde akatondo k'enkuba nga baludde n'okufuna enkuba. So bw'olemerako n'okkiriza osobola okuyita mu mbeera eyo. Ekigambo kino nkyogedde emirundi mingi nga nkyasasulira n'enjiri nga ngisasulira ku mikutu emirala nga kizibu nnyo okubuulira enjiri neggwako nga sirina gwe ŋŋaanye kwetta. Ate Katonda mulungi ng'omuntu aba agenda okutuninga bw'ati nga kyatuukirako tewetta. Era bangi kati abali ku njiri abaalokoka ng'obulamu bwatereera nga bali bagenda kwetta. N'olwaleero nkiddamu mu linnya lya Yesu mu mafuta ne mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu wadde bakuganye bagambye tebakwagala buli omu akukyaye ne gobadde osigaza naye akukyaye embeera erabika nzibu nnyo ebintu byo bizibu nnyo mu bantu tebiyinzika naye si bwe kiti eri Katonda. Tewetalinda Katonda. Tewetalinda Katonda. Kyoyitamu kiyitemu. Buli kintu ekijja mu bulamu bwaffe ne tuweza eddakiika nga tetunnafa ne tuweza essaawa nga tetunnafa olunaku ne lugwako nga tofudde. Laba Mukama bw'akola ebyekisa olunaku olwokubiri ne lugwako nga tofudde olwokusatu ne lugwako nga tofudde. Buli lw'omalako olunaku olwokusatu oba oyingidde mu resurrection days. Wangi Yesu yateekawo peesi. Weesibenga ku Yesu, emulate him. Buli lw'omalangako ennaku 3 ng'okyali mulamu ennaku z'oba oyingiddemu ziba resurrection days oba oyingidde mu nnaku za bulamu za kuzuukira. Abooluganda ekikulumye leero tekimanyiirwa nekikuluma enkya tekimanyiirwa nekikuluma olunaku olwokusatu olunaku olwokuna kiba kitandise ofuuka akagambo kano ke tusoma bulijjo Marko 5:5 naye bulijjo amaanyi agakusustaininga mu lunaku olusooka ekyo ne kitakutwala gaba ga Katonda oba omumanyi oba tomumanyi. Nkiddamu amaanyi agakuwanirira mu lunaku olusooka embeera nga yakatomera bweti abantu abazirikira ne bafa n'oyita mu lunaku olwo olusooka amaanyi ago gaba ga Katonda. Amaanyi agakuwanirira mu lunaku olwokubiri the power that sustains you in the second day of trouble of problems, that power is divine power.
whether you know God or not. You know, we may not know God, but he knows us. He knew us before we were even formed in the womb. Yatumanyanga tetuna tuondebwa mu mbuto. Yeremiya essuremu onyiro lw'okuna n'olwokutaano. Aga nti nakumanya nga tonaba kutondebwa mu lubuto. Era n'enkwawula. Yatwawula. Yakumanya gwe tomumanyi. Naye era kyekitubuulizisa enjiri omutegeere. Embeera yonna ekwata mu lunaku lumu. Neyingira olunaku olwokubiri. Neyingira olunaku olwokusatu. Njogera naawe ali ku kitanda. Toyinza kufa ku lunaku lwakuna kiswaza n'okuswaza. Kiba kitandisa ofuuka ekya bulijjo kyaliwo ku Mande. Okay? Twali tumanyi ni ku Mande agenda. Ne kibeerawo ku lwokubiri otyo. Twali tumanyi ku lwokubiri agenze. Kyabaddewo n'olunaku olwokusatu. Ekyo nga kitandisa ofuuka ekya bulijjo. Oba olinze ekimu kyokka mulokozi. Oba olinze ekimu kyokka mununuzi. Oba olinze ekimu kyokka ekintu ekiremu okumeketa mu lunaku olusooka. Katonda aba akikuwonyeza. Ekyo njagala kiyingire mu mutwe. Waliwo omuntu omu Katonda gw'ayagala ategere ekintu kino. Kubanga oteekwa okubanga olabanga embeera eyeeyongedde. Embeera bw'ebanga eyeeyongera ne Katonda akwongera amaanyi. Embeera bw'ebanga eyeeyongera ne Katonda akwongera amaanyi. Abaganda bagamba batya. Ewaffe Masaka bagamba nti ogusula gwe gukuwa empoza. Ogusula. Omusango begusula. Wano nga gwakabaawo. Nawe kenyini oba oli lost. Oba tuwaliwo ebirowoozo by'oba oli musibiba bibyo. Naye bwe gusula. Otandika okulowooza essaawa 2 mu nnyezi ezikuyitamu. You begin to think the way out. You begin to think out of the box. Here. Singa bakuyise leero mu disciplinary committee. Abruptly. Toba na kyakuddamu. Never bagamba nti we've given you tomorrow. Or the day after tomorrow. Ogenda yonga, you have already prepared your defense. So kyenjagala okutegeeza nti kati yembeera waliwo exit. Waliwo engeri egifuluma. Waliwo engeri egifuluma. Embeera y'omukazi gwo waliwo engeri egifuluma. Embeera y'omusajja gwo waliwo engeri egifuluma. Embeera y'omuvubuka gwe waliwo engeri egifuluma. Ekyo njagala kiyingire mutwe gwo. Enjiri yonna okuva ne natandika okubulira enjiri. Njibulira balamu. Akyali omulamu. Ne bwekabanga akawulira kakyalimu katono. Twasoma mu kitabo kya Luka essula ya 10. Okuva ku lunyiriri olw'30. Omusajja yali ava Yerusalemu ng'aserengeta e Yeriko. N'agwa mu batemu. Ne bamukuba. Ne bamwambula. Ne bamuleka ng'abulako katono okufa. Obulamu nga bukyali ng'akawuzi. Buddamu ne bufuuka obulamu omubiri gwonna. Njogera n'omuntu nti ne bw'oba obulako katono okufa. Tonafa. Gwe Katonda gwe gwantumidde ddala. Ogenda kutereera mu linnya lya Yesu. Ogenda kutereera kubanga ne bono singa obadde ng'aterereddewo katera nsaba Mukama akikolere. Naye bw'oyita mu kibuga n'obuuza bonna abateredde. Tewali ajja kugamba nti ateredde kubanga alina diguli. Tewali ajja kugamba nti ateredde kubanga alina balooya. Tewali ajja kugamba nti ateredde kubanga ye pulezidenti. Omuntu ne bw'aba ne mu buyinza obwenkanawa. Katonda yasalawo engeri gy'obeeramu ng'omubiri guno gukyayina amaanyi. Katonda yasalawo engeri gy'olowoozaamu. Ekitiibwa tekikuwa amagezi. Amagezi gakuweebwa Katonda. Ranka tezikuwa amagezi. Amagezi gakuweebwa Katonda. Obugagga bwe tebukuwa amagezi. Amagezi gakuweebwa Katonda. Amaanyi g'oba olina okusitula ekigero okukirya kiteeka wali. Tekisinzira ku biliyoni gy'olina. Kisinzira ku buyinza bwa Katonda. Era omuntu dakiika emu asobola okulebaleba. Dakiika emu olaba ng'omuntu bamusitudde nga balinga basitudde ekipapula.
ng'emikono gigwa side yajo ensingo nga tenywedde amagulu nga teganywedde baga ndi bamuyodde yoddawo bamututte ebiwala ttaka naye gwe ayimiridde teweewaananga abadde Katonda ate naawe embeera nga tetegerekeka Katonda ali naawe wadde osigazza akawuzibuuzi ak'obulamu abantu ne baba bati bakyayamba Katonda agenda kuviirayo mu ngeri yonna gy'anaavaayo ono ow'omu Makka 10 ow'omu Luka essula ey'e10 okuva ku lunyiriro lwa 30 eyali ava e Yerusalemu ng'aserengeta Yeriko kabona yagaana omuyamba bamukuba ne bamwambula n'abulako katono okufa njogera n'abantu nga wafiirwa ebintu byo byonna wayambulwa n'ekitiibwa kyo kyonna oli awo weegomba okufa naye okyabuliddwa engeri gy'owettamu owulira afudde n'omwegomba naliko mu mbeera eyo nga mpulira afudde ne mwegomba siryerabira twali tugenda kutula ekibiina ky'omusanvu be nasomanga nabo bakyakijjukira omwana omba muyita Francis Kasozi alina TV mwakola technician twatula naye twalina omwana gwe twabeeranga naye nga bamuyita Ntale yabeeranga Kabwami ndooza n'abeewa bwe bamwerabira dda Ntale n'afa nga tugenda mu bibuuzo twagenda essomero lyonna lya St. Amani Enkoni twagenda okuziika e Kabwami Masaka naye abalala baali bakaabanga nze nkaabira kimu kyokka kale Ntale ayina abantu abamwagala abangi bwe batyo Ntale ba headmaster nga bamwagala essomero nane bali kunga ne tugenda e Kabwami okuziika nimbuza ndi kati omuntu ng'ono lwaki afudde nze n'ensigala kubanga nga ne bwe naaveeyo era bwe naddayo sigenda kusiimibwa ne bwe naaveeyo bwe nzireka teryanjagala nga neebuuza lwaki Ntale aliko ababe afudde bugingo n'ensigala. But God has a reason for everything. Ekyokubanga tonnafa Katonda ayina ekigendererwa abooluganda emyaka gye njogerako myaka gyadda. You can imagine singa nafiiraawo naye Mukama yali anteeseteese newankubadde nga yali anteeseteese gwe nkugasse mu biro bwe biti yalina okumpulizavinga mu kaseera kali yalina okunkuuma enkuuma mwe yankuumira nga yangeri nga bulijjo nteekwa okubako ekinkaabya bulijjo nteekwa okubako ekinkaabya bwe tuva ku ssomero bannange bagenda mu revision nze olwo ngenda bugenzi ate mu mirimu bwe tuva ku ssomero simanyi nangeri gye nayitangamu naye Mukama yanjigiriza nakati ne ku university banneewuunya era bwe twali tutikkirwa juzi nafuna Academic Excellence Award nze siddamu bisomamu nayiga nti bwe mba maze obisoma mu kibiina biwedde kati ngenda kukola birala sifunangako biseera bya prep wayinza okubayo abanaku abalinga nze abagani musoma nange bwentyo songa na system yakimanyira nti byensomye mbikutte kati ngenze mu birala bagenda kumpa emirimu nga ndi mwana naye nga ndi muntu mukulu ennaku yankeera naye tiyanzita buli atandaba kufa Katonda alina kyakutegekedde luvannyuma nnyo nga ndokose n'ensoma Bayibuli n'ensoma Abaluumi 8:28 n'emmanya nti buli ekibaawo kyonna kibaako ekigendererwa. All things happen for good to those who love him, to those who are called by his name and his purpose. All things happen together. All things happen together for good. Ebibi bibeerawo olw'obulungi bwo. Kansomewo Romans 8:28. Olunyiri wanzizaamu amaanyi ne ngamba Katonda wange kyogamba ebyo byonna byogendanga mu ttale n'ensisinkananga buli nsolo yonna enkambwe emisota gyonna n'engiraba era byali bwa bulungi. Romans 8:28. And we know, assuming we know, and we know that all things work together for good to those who love God.
To those who are called according to his purpose. Romans 8:28. Abasolo TV batereke yo Luganda. Romans abalumi 8:28. Eyo Luzungu jana soko okusoma mu KPC nalokokera mu KPC. Pastor wange Gale Skinner 1992 nalokoka. Ne nkwatagana ne Bible yo Luzungu. Nena gena ga markinga. Luno bena lugwako ne ngamba okay. Let me read again and again and again. Romans 8:28. And we know that all things work together for good to those who love God. To those who are called according to his purpose. Eyo Luganda esigaleko ku TV nange njisomeko. Oluzungu yekitegedde. Simply wait for what it means, what you're going through. But I can assure you, it means good. After all that you have suffered, after the long suffering, you are getting into a great testimony. Abalumi 8:28. Era tumanyi nti eri abagala Katonda era abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli ebintu byonna abibakolera wamu olw'obulungi. Okiwulidde? Abalumi 8:28. Era tumanyi nti eri abagala Katonda era abayitibwa ng'okuteesa kwe bwe kuli so singa okuteesa kwaffe. Entalo zendimu mu njiri n'owulira nga n'atamanyi bye wayitamu, n'atamanyi gye wava, n'atamanyi gye wamoldingirwa, nga naye adongwa. Oyo mumanyi nnyo, oyo nabbi wa bulimba. Kyenva mbasirikira kubanga ezo mbwa za ku kyalo. Professor Simeon Kayuba yagamba bw'ati ti enjovu webeegenda embwa ne bwe ziboggola zitya tezikyusa lugendo lwa njovu. Naawe lowooza kye kitegeeza. Taata tulina bye tuyiseemu. Tulina bye tuyiseemu. Ate nawe tobeeranga n'osanyuka. Nze tibanjogerako. Kweganga gw'osanyuka tebakwogerako. Teri akuyita nabbi wa bulimba. Teri akwogerako nti oli mwavu. Teri akwogerako nti olemereddwa kino oba kiri. Oli mu kabenje k'otalabanga. Katonda byakola byogeza. N'abatalina mannyo boogera. Katonda byakola byogeza. Oddangamu amaanyi buli lw'oyogerwako. Omufu yekka y'atayogerwako. Akyali omulamu bamwogerera. So kyoyitamu nakyo kirina obujulizi bwakyo bwe kigenda okuwa. Kyoyitamu. Ono omusajja tetwandi musomye kayina baganda be bangi. Waliyo abaamuzaala alina ekika mwava. Naye kubanga emizimu gyali gyalonda ye. Abooluganda, Setaani bw'olaba akwesibyeko manya nti Katonda akuyinako ensonga. Oba eri akitegedde? Setaani bw'olaba akwesibyeko manyanga Katonda akulinako ensonga. Ababbi bonna tebabba mu bifulukwa. Ekizimbe ekirabika ng'ekiribeera mu banka tewali akimenya. Bamenya ekizimbe ekiri mu banka. Katonda omusajja yayina ab'ekika, yayina ab'eŋŋanda, yayina abantu be. Naye bonna tuwali gwe tumanyi. Tumanyiye. Eyo embeera ekunyiga Setaani ayagala akusuuze Mukama kye yateekateeka. Yobu yayogera bw'ati mu Yobu essula 42 olusooka n'olwokubiri. Awo Yobu n'addamu Mukama n'agamba nti mmanyi nga gw'okuteesa kwe tekuziizika. Era nga tuwali kigambo kye wateesa. Tugendeyo. Yobu 42. Jobu chapter 42. Era abakwogerera nti waggwamu kasita wali obaddemuuko. Abooluganda ewaffe Masaka bagamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. Teweetabanga mu busiru obwogera ku bantu abaggwamu.
Osoka nga nolowoza gwali ofunye ekero oyinaki gwoyogera konti yaggwamu ajja kuddamu aloke. Bayibuli yayogera mu Yobu essula 14 olunyiro lw'omusanvu nti waliwo essuubi ng'omutibe gutemebwa gulira okanate. Ekyobugagga ky'oba osigaza bakiyita ssuubi. Waliwo essuubi. Yobu 14:7. Waliwo essuubi ng'omutibe gutemebwa gulira oka. Yali aweddemu teweemala teweeraliikira teweekweka leka kunoonya amagezi gakubeera wala nnyo abantu gye batasobola kulaba. Nkwegayiridde oba wali okolera mu kikuubo oba wali okolera mu sipeeya oba wali okolera wa kiseka wali okolera mwadiwaya wali okolera walabikako. Labikako emikisa gyo gigenda kubaawo. Okyalina emikisa mingi okuddamu okuloka kubanga Yobu yaggwamu ate n'ataggwamu buggwi n'alwala. Njogera n'abantu nga waggwamu n'omukazi yagenda n'abaana abamu baafa naawe kenyini oli mulwadde. Waliwo essuubi. Waliwo essuubi. Setaani akulumba lwakubanga Mukama akulinako ebiteeso ebirungi. Balumi kyavudde atugamba nti eri abo Katonda be yateeseza byonna bibaawo olwo bulungi. Ya buli lwowuliranga nga amaanyi weegali manyanga waliwo olutalo oyolekedde. Nekimanya amaanyi ga Katonda be gakka ku bulamu bwange amaanyi gafuuka maanyi nga waliwo byowangula tegabeera maanyi nga gali awo redundantly. Kiwandiike power is power when you have overcome something. Power will never be power when it is redundant. You can quote, power is power when you overcome something. Power will never mean power when you are redundant. So do you have power? Be ready for the challenge. And I can assure you, God with you, you are more than a conqueror. Paulo kyava agamba eri mu Baluumi 8:31 we twasomye olwa 28 naye olwa 31 agamba if God is for us who can be against us. Katonda ali kululwo. Katonda ali kululwo. Yobu 4:2 eyali yaggwamu. Eyali yaggwamu. Abasajja ne bamwogerera. Birudadi omusuuki Erifazi omutemaani ne bamwogerera. Ne boogeranga emisana n'ekiro. Ne boogera yaggwamu yali yeepanka mbu yali mutuukirivu abutuukirivu obuli luddawa and so forth and so on. Naye Yobu ng'abonaabonedde essula 41 eziwedde musule ya 42 ng'akyali n'essuubi wadde embeera yali yafuuka ya bulijjo. Yobu teyasula ssuubi. Katonda n'amubuuza Yobu kiki. Yobu n'ayogera mu Yobu 4:2 we tubikudde olusooka n'olwokubiri. Awo Yobu n'addamu Mukama n'ayogera nti mmanyi nga gw'oyinza byonna era nga tewali kigambo kyewateesa ekiziyizika. Wangi somawo. Manyi nga gw'oyinza byonna era nga tewali kigambo kyewateesa ekiziyizika. Emboozi eri awo mu nnyiri eziddako naye ndowooza kankutwale ku lw'ekumi awo baganda be bonna ne bajja gy'ali ne bannyina bonna n'abo bonna beyamanyagananga nabo ab'olubereberye ne balira emmere wamu ne Yobu mu nnyumba ye ne bamukaabira ne bamukubagiza olw'obubi bwonna Mukama bwe
na buli muntu empeta eya zaabu. Awo Mukama n'awa Yobu omukisa, enkomerero ya Yobu okukira entandikwa ye. N'aba n'endiga 114, eŋŋamira 6, n'emigogo gy'ente 100, n'endogoyi enkazi 100, era yalina abaana ab'obulenzi 7 n'ab'obuwala 3. N'ow'olubereberye erinnya lye Yemima, n'ow'okubiri erinnya lye Keziya, n'ow'okusatu erinnya lye Kerenikapuki. Awo mu nsi yonna ne watalabika bakazi balungi okwenkana bawala ba Yobu. Kitaabwe n'abawa obusika mu baganda baabwe. Awo oluvannyuma lw'ebyo Yobu n'awangaala emyaka 140. N'alaba batabani n'abaana b'abaana be bannakasatwe. Awo Yobu n'afanga mukadde ng'awezezza ennaku nnyingi. Eri ennaku yonna yaluma Yobu okuva mu Yobu essula emu okutuuka mu 41. Tiyamumalaawo wadde byali byafuuka bya bulijjo. Nkyali mu njiri yange. Bayibuli egambye bweti, Maka essula 5. Maka essula 5 onyirwa 5. Naye bulijjo ekya bulijjo Mukama bw'akiyingira mu kikyuka. Naye bulijjo ekiro n'emisana yakaabiranga mu ntaana ne ku nsozi ne yeesala amayinja. Obulamu nga bumutamye. Nze gw'owulira nkugambye nti obulamu bwali muntamyeko ne buntamira ddala. Twafiirwa omwana nga tuli mu kya 7 bamuyita Ntale. Ne neebuuza Ntale lwaki yafudde? Nange kenyini ali mukwano gwange. Naye nga manya alina abe nno nga yalwala nnyo. Twava ku ssomero ng'omutwe gumulumaaluma. Twagenda okudda ku ssomero okumakya nga Ntale yafudde. Omutwe gwatandika ssaawa nga 8 nga tuva mu mupiira mu kisaawe. Ssaawa 3 ez'ekiro ng'afudde. Enkya ku 8 ne tumuziika. Masaka baziika ssaawa 8, bw'osima tukomunana oziikibwa 10. Naye essomero lyonna lyaggwayo ensi yonna ng'owulira miranga woowe yaaye nga neebuuza onaliko abakaaba lwaki yafudde. Nze nsigadde kukola ki? Abooluganda wadde tomanyi lwaki okyaliwo naye nangirira nti olina ensonga. Tomanyi lwaki okyaliwo naye waliwo ensonga. N'ensonga eyo teri wala nnyo. Ogenda kugitegeera. Katonda akuviireyo, Katonda akukolemu omulimo, Katonda akusisinkane. Newankubadde ng'olowooza nti oli wala nnyo, Yesu yasaabala mu lyato n'agenda eri ku luuyi olw'Abagerasene ng'anoonyayo omuntu ogu. Oli wa muwendo mwennyinaze. Oli wa muwendo muganda wange. Oli wa muwendo wadde nnyoko takulaba mu muwendo. Kitaawe ayinza oba nga takulaba mu muwendo. Bw'osuubiramu okugamba nti oli wa muwendo nga bonna bagamba twakola loosi. Bw'osuubiramu okulabamu omuwendo nga baagala balina. Bw'osuubiramu okulabamu omuwendo nga bagamba baatomera. Bw'osuubiramu okulabamu omuwendo omwami wo nga takulabamu ka buntu, mukyala wo nga takulabamu ka buntu, bakoligizi bo b'okola nabo tebakulabamu ka buntu, boosi wo wamugirira olinga kisiraani naye nga tetakugoba toli kisiraani. There is something very powerful. There is something very big within you that the devil cannot handle and is trying to frustrate you. But don't be frustrated. Wait upon the Lord. Something good is about to happen. Newankubadde nga Setaani agezaako okumalamu amaanyi, togwamu maanyi, ekirungi kinaatera okubaawo. Wadde tuwakyali ayagala naye Katonda akyayagala. Nfundikira enjiri ngambye eki? Wadde tuwakyali ayagala, nobody wants to know. Enjogera yamwe tewali ayagala kumanya, naye Katonda akyayagalira ddala. Singa takyayagala, singa tokyasamuka. Njogera naawe amukka ne bw'oba obakamu bake. Katonda akuleetera omusamaliya omulungi mu linnya lya Yesu. Maka 10, Luka essula 10, Bayibuli egamba nti omusajja oyo bwe yagwa mbatemu, kabona yagaana okuyamba
pastor ayinza okuba tebimukwatako, sheeka tebimukwatako, imaamu tebimukwatako, bonna abawule bafaaza tebagala kumanya, naye Katonda ayagala okumanya. Katonda ayagala okumanya. Katonda ayagala okumanya. Era agenda kutandikako akukolere mu linnya lya Yesu. Nangiri amaanyi ga Katonda omulamu eri gwe abanaabona. Katonda akutomeza amaanyi amangi, ekibadde kyakuwamba kikute. Katonda akutomeza amaanyi amangi, ekibadde kyakutuulako kikute. Katonda akutomeza amaanyi amangi, ekyakwata obulamu, ekyakwata omukisa, ekyatwala ebibyo byonna kikute. Katonda akolere. Kitange wangamba nti bukingo yingira ekibuga, osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole, nangiri amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okutomera buli alina omubiri abali mu Uganda n'ebweru wa Uganda, ekikubonyabonya kife mu linnya lya Yesu. Bakusange ng'okutegeerako n'amagezi go byonna bize. Nkyogedde ng'omusajja wa Katonda. Bakulabe mu byobadde tolabikiramu. Bakulabe nga naawe oli musuubuzi. Bakulabe naawe ng'oli muzimbi. Bakulabe naawe nga weevuga. Emizimu egikubonyaabonyeza abenkana naawe emyaka bonna nga bakuyitako. Nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu, emyoyo egyo gife. In the mighty name of Jesus. Katonda gwenyimira maaso nga mpeereza bulijjo. Waliyo abantu abali gye wanzija, gye nalinga neebuuliza nti lwaki oli gwe baagala yafudde, nze ataliika n'akaaba n'ensigala. Mukama ng'onterekedde ebiseera bwe biti, nsanyukira ekisa ekiri ku bulamu bwange, era nangirya Mukama wange Taata ekisa kigwe ku bantu bo. Wankuuma Mukama wange Taata, saali mulokole, kyenva nsabira Abakatoliki bonna obasumule Mukama wange Taata. Wankuuma Mukama wange Taata, saali mulokole, kyenva nsabira Abangilikani bonna obasumule Mukama wange Taata. Wankuuma ssebo, saali mulokole, kyenva nsabira Abasiraamu bonna obasumule Mukama wange Taata. Wankuuma ssebo, saali mulokole, naye Mukama n'onsumulula, kyenva nsabira Abasevensidde bonna obasumule Mukama wange Taata. Wankuuma Kabaka w'Abakabaka, ebyali ebya bulijjo n'obikyusa, kyenva nkusaba Mukama. Abasodokisi Mukama basumulule, abagenda mu masaba abagazimba, abalina lubala, abalina ensaasi, abagenda mu byawongo obasumulule, ekyabakwata kibate. In the mighty name of Jesus. Katonda nga bali omulamiro w'ekisa akuviireyo. Ayagala okulokoka naawe anyweza obulokozi bwo, agamba naye Mukama nkulindiridde. Wano wendi ekigambo kyonna kibadde kyangu olwaleero. Kwata mu kifuba ky'oddamu ebigambo bino. Gamba nti ayi Yesu, olunaku lwaleero nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Neewaayo gy'oli Mukama, onsisinkane, onziggyeyo mu byonna bye mbadde nabuliramu. Sangula amannya gange ogajje mu bitabo bya Geyeena, gawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo. Gajje mu kufa nga ndi muto, gajje mu kubonaabona, gajje mu kulemerera mu bwavu. Gawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo, mu kuwangaala, mu kugaggawala, mu kuwangula, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Katukwate ebintu byo tubisabire. Ayina ecupa y'amafuta agikwate. Ayina ecupa y'amafuta, ogula ecupa ya olive oil ntonotono yiyo ya family. Obeera nayo ku mulimu wonna wobeerera ku radio. Ayina emmotoka otambulanga n'akacupa akatonotono ak'amafuta. Bayibuli egamba tebakomanga kwaba bafukibwako amafuta, ogateekanga ku mutwe gali kuwonya akabenje, gali kuwonya ekkomera, kubanga Mukama yagakozesa. Sinze Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, amafuta g'abaana bo bonna ge bakutte, ge bagenda okwesiiga oluvannyuma lwa saaviisi eno ngasabidde. Nsabira ebisumuluzo by'abakutte n'ebitabo byabwe n'ebyabwe byonna, buli kye bataddeko emikono okirabisa omukisa mu linnya lya Yesu. Kitange wangamba nti bugingo tolekanga yosaana nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor, extraordinary favor, the favor that attracts miracles like a magnet, irresistible favor, the favor that none of our enemies, our adversaries can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus. Nkulangirideko obuwanguzi n'okuganja okwo. Katonda akumpeere byonna ebirungi okuva ebuvanjuba ebugwanjuba, Maserengeta ne Mambuka ne Masekati.
Katonda akuvire yakuwa omukisa oguva gyali n'omwana n'omwoyo omutukuvu ogutaliiko obuyinike gutwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nangiridde ekisa kya Katonda. Kitange wangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango. Bangi abakulabye ng'okaaba ng'odaaga ng'olemeddwa nga n'abaana bo bakaaba. Katonda akuvire yakufuula akalango n'ab'ennyumba yo. Mukitwale ekyo in Jesus name. And I call that a service. Stay on salt.